Bakuwadde nange ompadde omukisa okuyimirira mu maaso gaabwe. Nkwegayiridde ka mu masekkati gaffe, nga bwe wasuubiza nti abantu bange abatumiddwa erinnya lyange bwe baneewombeeka ne beetowaza ne beenenya ne baleka n'amakubo gaabwe amabi, nange nakkanga mu masekkati gaabwe era n'abawonyanga. Nkwegedde ka mu masekkati gaffe owonye abalwadde b'emitima nga Kato bw'abadde balwadde omutima, owonye abalwadde b'ensigo, owonye abalwadde b'enseke, abalina ebizimba ku nabaana bibule bubuzi, abali wano n'abali ku mikutu. Tugende okuva mu saaviisi eno gye tukoze omubiri gwa Kato gye gusembyeyo okubanga tuli nagwo kungulu, abantu batooleremu obujulizi, abantu batooleremu obujulizi. Abalina akawuka akaleeta siriimu mu musaayi, Katonda akawonyeze mu saaviisi eno. Katonda akwongera emyaka ng'alina n'ekigendererwa nti onooyambanga ku bantu nga Kato bw'abadde ayamba ku bantu. Katonda akufuule akuwere ddala ekisa. Nsabira abalwadde emitwe nga tegikyawulira ddagala, ne boomira mutwe ne boomira ddagala ki, omutwe gusigala gukuluma. Abalina ebizibu n'ebiwanga, abalina ebizibu n'omusaayi gwabwe, abalina ebizibu n'amagumba, abaasanyalala, nsaba Katonda okoleyo ekyamagero ekiraga nti Kato abadde mukwano gwo. Muntu abadde asanyalala kikome wano olwaleero, abadde alumizibwa omugongo kikome wano olwaleero, abadde alumizibwa mu lubuto nga buli kaseera olubuto olunyoola, alusazi zikome wano, sukaali akome wano, puresha akome wano, buli kirwadde kyonna ekibadde kyagala okututta kikome wano. Mukama, tuvuge emyaka tugituuse ku myaka gye tusomyeko mu Bayibuli. Nkwegayiridde Mukama, oli Katonda atatuula wali balubaale, eddogo lyonna na buli maanyi ag'ekizikiza bibeere nga biva ku bantu bo mu linnya lya Yesu. Eddogo lyonna na buli maanyi ag'ekizikiza bibeere nga bivaawo mu masekati gaffe. Omuntu ave wano kye babadde bamuloga nga kivuddewo, era ne kye baali bamulogera nakyo taata okiwenga okubisizaamu. Oba baali bamuloga butafumbibwa, oba baali bamuloga butazaala, oba baali bamuloga butagaggawala, bamuloga butakulaakulana, bamuloga aleme kuwangula mu nsi era aleme kuwangaala, ekyo kye baakola oli Katonda yanukuza omuliro. Oli Katonda ayanukuza omuliro, Sitaani ne bw'akola atya osigala era omwokya. Oli Katonda ayanukuza omuliro, yimusa emikono gyo nga tukusinza, weereza omuliro. Oli Katonda ayanukuza omuliro. Bantu bakukoola n'oyanukuza omuliro. Oli Katonda ayanukuza omuliro, nga tukusinza, weereza omuliro. Taata, emisango gyonna egisaliddwa Kato Lubwama gyokye na muliro, na buli kintu kyonna ekibadde kimwetoolodde kyokye na muliro, asaalire mu maaso go. Era tukwegeredde Mukama, na buli ali wano, buli ekibadde kisibira obulamu bwe, oli Katonda yanukuza omuliro. Eriya yakuyita ne gukka, tusaba yanukuza omuliro mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Yimusa emikono gyo waggulu oddemu ebigambo bino. Eyalokoka edda, Yesu ye kkubo n'amazima n'obulamu, Yokaana 14:6, ate nga ne Yokaana 3:16 Bayibuli egamba nti Katonda bw'ati bwe yagala ensi n'okwala n'awayo omwana w'omuyinka, ensi yonna erokokere ku ye. Era Kato Lubwama kweyajja erinnya lya Pawulo. Eyalokoka edda, ddamu ebigambo bino onyweze obulokozi bwo olunaku lwe lulituuka bwe luti, lulituuka bwe luti, lulituuka bwe luti. Nzikiriza n'omutima gwange okwenenya, tewali ankaka, tewali ampaliriza. Nzikiriza n'omutima gwange okwenenya, nzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu, era njatula n'akamwa kange nti ndokose. Ekibi ekisikire ekiva ku Adamu ne Eva kyekutuddeko olwaleero, na buli ndagaano yonna eva ebukojja n'emukika nga yasiba obulamu bwange ngyekutuddeko olwaleero, ng'omwana wo tumugenda omugalamiza mu nnyumba ye ey'olubeerera. Nange olwaleero nsumuluddwa okuva mu kibadde kyansiba. Eddogo lyonna ebijja nga bitambula butambuzi byenasanga mu masaŋŋanzira, ebyanyambalira mu relationship z'ensi, n'ebijja nga neebase, byemmanyi ne byesimanyi, mbinaaba mu musaayi gwa Yesu wano. Naaba mu musaayi gwa Yesu, naaba mu musaayi gwa Yesu, naaba mu musaayi gwa Yesu, naaba mu musaayi gwa Yesu. Gwe baali balamirizaako okufa ng'oli muto, gwe baalamirizaako okufiira mu makomera, gwe baalamirizaako okufiira mu bwavu, gwe baalamirizaako okufa nga tolina kitiibwa, tuzze okuzika omusajja afudde n'ekitiibwa. Naawe toliva mu nsi nga tolina kitiibwa. Omaze obinaaba musaayi gwa Yesu, gamba nti ayi Mukama, nyaniriza omwoyo omutukuvu ajjule mu buli kiva ku Adamu ne Eva kyekutuddeko olwaleero, na buli ndagaano yonna eva ebukojja n'emukika nga yasiba obulamu bwange ngyekutuddeko olwaleero, ng'omwana wo tumugenda omugalamiza mu nnyumba ye ey'olubeerera. Nange olwaleero nsumuluddwa okuva mu kibadde kyansiba. Eddogo lyonna ebijja nga bitambula butambuzi byenasanga mu masaŋŋanzira, ebyanyambalira mu relationship z'ensi, n'ebijja nga neebase, byemmanyi ne byesimanyi, mbinaaba mu musaayi gwa Yesu wano. Naaba mu musaayi gwa Yesu, naaba mu musaayi gwa Yesu, naaba mu musaayi gwa Yesu, naaba mu musaayi gwa Yesu. Gwe baali balamirizaako okufa ng'oli muto, gwe baalamirizaako okufiira mu makomera, gwe baalamirizaako okufiira mu bwavu, gwe baalamirizaako okufa nga tolina kitiibwa, tuzze okuzika omusajja afudde n'ekitiibwa. Naawe toliva mu nsi nga tolina kitiibwa. Omaze obinaaba musaayi gwa Yesu, gamba nti ayi Mukama, nyaniriza omwoyo omutukuvu ajjule mu